Aba Uganda AIDS Commission balaze okutyora omuwendo gw'abantu abakwatwa n'okufa mu Kenenya buli lunaku oguli waggulu nga bakulembeddwa akulira akakiiko kano Dr. Nelson Musooba basinzidde ku Media Center mu Kampala nga bali wamu n'aba UNAIDS abakugu mu kunoonyereza okuva e Makerere abayimbi akulira Vision Group Don Wanyama ne balaga ebimu ku bigenda okukolebwa mu lukuŋŋaana olw'okubaganya ebirowoozo olusookedde ddala ku Mukenenya olwa National HIV AIDS Symposium olunaabeerawo okuva ng'ennaku z'omwezi 8 okutuuka nga 10 omwezi ogw'e11 omwaka guno mu kisaawe kya Mobs e Nakawa. Okusinziira ku Musooba basazeewo okukolagana ne Vision Group n'emikutu gy'amawulire emirala okubunyisa amawulire ku Mukenenya abantu basobole okumwewala n'okukubiriza bamulina okunyiikira okumira eddagala. We have a partnership with a Vision Group because we know that communication is at the center of approaching public health interventions, but also specifically in helping us to end AIDS by 2030. Jotham Mubangizi akulira UNAIDS mu Uganda agambye nti akawuka kasinga kutambulira mu bavubuka naddala ab'obuwala. Out of about 20,000 new infections we saw in 2021 between the age of 15-24, 4 in 5 were among adolescent girls. Ayogedde ku nteekateeka ez'enjawulo ze bawumyemu omutwe okulwanyisa okusasana kwa Mukenenya n'alaga n'obumalirivu bwe balina okuwagira olukuŋŋaana luno Mukenenya olusookedde ddala. UNAIDS and the United Nations in the country remains committed to support and walk a journey with Uganda and support the symposium, but we call upon the media to walk the journey that we've walked over the last 30 years. Yakulira Vision Group Don Wanyama agamba nti obuvunaanyizibwa bwa buli muntu okusaasaanya amawulire ku Mukenenya. Because we believe that for us to succeed in this fight and achieve this target, everyone must be involved. And that's why the media is taking a very central role. Agambye nti Vision Group eshiwomyemu omutwe okulaba nga abantu bongera okumanya ku Mukenenya nga tuyita ku mikutu gyaffe egy'enjawulo okwetooloola eggwanga. The Vision Group, for those who might not know, has 2 major newspapers. We run 6 radio stations, we run 6 television stations which are spread across the country. We have a digital presence and we want to make our commitment that we are going to support the symposium and therefore achieve the goal of ending AIDS as a public health threat by 2030. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.